abasidi omusunsuzi ge manya era ye YouTube channel kwoli mukwano gwange akagambo think it olinako olwaleero era nandyetaaze okwawukanako n'ennaku endala anzize n'ensonga ya kulowooza binene think big abwe tubeera awo mu bulamu obw'ensi eno abantu twenyuma era twagala nnyo okulowooza ebintu mu butono obusembeddeyo ddala gwe n'obeera awo ng'ogamba ha ne nfunayo kalumu kamu bwe kati akakayumba mbeera mmaze ne nfunayo akabooda bwe kati bannaaye nga sikaaloni nze obulamu bwange buba buwedde nene mbuuza fulaati ekukosa bw'obeera mu bbanga lowulira ng'ofuna amabwa okulowooza ebinene kintu kikulu newankubadde nga ffe tuyinza okubeera awo ne tulowooza nti tebisoboka tebisobola kubaawo olw'okuba mbu ate ewaffe ffe bino tetubiina biri tetubiina nedda gwe ng'omuntu olina okulowooza mu bunene obusemberayo ddala okusobola naawe okufuna ebintu ebinene kansooke nkuweyo example nga bbiri oba ssatu naawe olabire ddala nti kisobokera ddala oba tekisoboka bw'obanga ogenze mu maaso n'okuba ng'olowooleza mu butono obusembayo ensonga nye nyinza okusoosa muyinza okubeera eyo mmwe nga famire kakale temwalina nnyo kasente kali awo mukadde wammwe avudde mu nsi oba jjajja oba omuntu yenna ow'omugaso n'aba nga yaleka ekiraamo nti mbawadde akataka kaakano akataka ako mu kukabalekera ne mugenda mu maaso ensonga ne ziba nga zibatabuseeko ne mukyankalana ne muyombagana omukulu mummwe n'agamba omanyi akasente kano atutunda akataka kano kandituleetera okwetemaatema kati kyemugenda osalawo ne mugenda ne mukatunda essente nga ziwererako ddala naawe kennyini z'obadde tosuubira ne bagenda maaso n'okugamba nti buli omu bamugabanyeeko gwe kwata obukadde bw'ataano kwata obukadde bw'ataano kwata obukadde bw'ataano buli omu n'ofuna obukadde 50 okakasa olw'okuba obadde tosuubira funa bukadde 50 oyinza okubuteeka ku mumwa n'obulya ne buggwawo bwonna bwonna naye ngoloza lwaki obulidde lwa nsonga gwe walinga olowooleza mu buntu butono wagamba neefuna obukadde 2 nenfuna obukadde 4 nja kufuna kaluumu kange mbe nga mmaze kati olw'okuba ofunye obukadde 5 amazima era ojja kufuna kaluumu ke walowooza nti akaluumu kamu bwe kati okazimbe okamalirize obukadde obusigadde 45 okozesezaako 5 bwonna obuteeke ku mumwa ate omuntu omulala muganda wo yennyini yafuna obukadde 5 n'olw'okuba ye yagamba bane mukama n'ennyamba ne nfuna obukadde 5 nyinza okugula yiika y'ettaka kumpi kumpiko mu kibuga ne nteekako emizigo gy'abapangisa nga buli muzigo tugambe gwa 20,000 ataddeko kisenge na ddiiro ataddemu sitoowa ataddeko ekiyigo gwe wafuna 5 ne muganda we yafuna 5 mu myezi 5 ng'obukadde 5 tolabako yadde naye muganda olw'okuba ye yalowoolezanga mbinene wadde nga yalinga talinaamu yadde siringi 10 azimbye emizigo gy'abapangisa y'obukadde 5 tabweyagaddemu lunaku lumu nti tagenze mu mabaala naye ng'ate emizigo giri gy'ataddewo gigenda kumubeererawo obulamu bwonna kyekyo ekintu ekikwatagana n'okulowooza ebinene nyinza okugera maaso n'okuwaayo example endala mu mbeera emu oba endala oyinza okubeera awo ng'otambudde emirimu gikubuze kweganga tolina pulaani n'ogaa naye nze mukama nze bw'olimpa bw'oti akasente kalumu kange ndizimbaaka nze neetereeze ebintu nga bw'obimanyi olina mikwano gyo ne gikolera connection naawe by'obadde tobisuubira ne bakutwala mu kitongole ne bakuwa omulimu nga munene ddala unna ebitenkanika n'otandika okwevuga akasente nga kayiika ku akawunti kufaako bufi n'olw'okuba byonna tewapulaani nga wali emabega walowoolezanga mu butono akasente ako genda kukalya yegwe agenda okuba ng'ovuga kanamba kanamba olunaku lugenda kukeera mirimu munnaye teguba gwa jjajjaawo lunaku lukiera ne guggwawo nga naye olw'okuba walowoolezanga mu butono nti nze bwe ndifuna akapiki ndiba mmaze ogenda omaliza nga akakapiki k'olina kokka
ate nako munnayi byenzirusi tobimanyi akaseera era kasobola okuyita cwe nga tolina kyolina funya obukadde nga bibiri naye obadde ogimanyi nti ofunye obukadde bibiri olw'okuba nti gwe tobadde na pulaani era ojja zimba kantu oba ojja kukola ekintu ekijjamu aka akatono ke wali olowooza ensimbi yonna nga bw'esigaddewo ogenda kugimansa eggwewo ne mmaliriza nga ŋŋamba ekintu kimu gwebeerawo ng'olowooza binene amazima wadde toyina ttaka gwebeera ng'olowooza okuzimba fulaati kikyentegeeza ati kitegeeza singa olunaku lukya mukama n'abaako ensimbi gy'akugemulira n'abaako omukisa gw'akuwa olw'okuba obwongo bwo bulowooza ku fulaati ne waba nga kyakuwadde tekituuka kukola fulaati at least ojja kumaliriza ng'ozimbyewo ku bbangalo lano okubeera ng'omuntu eyalowooleza ddala ku kintu ekitono ddala kubanga buli we tulowooleza ku bitono bwe tuba nga ate tufunye omukisa era tumaliriza tutuukirizaako akatono ke twalowoozaako abasiddi omusunsuzi akagambo think it.